Twice no one on Mazanya with Peter and Josie. Mana mlezi abadde akuba bwa zeno bwayabula bwayakuba bwa zeno nga atudde eno manyama naye nga omutaka magumba asigala kubuyibuno ku mukono ogwa kkono nkulaba taata ensozi tubadde tuzisea e Kampala mona amusanga embizinya gyabamuuzaako zengalo zobulira obuyibuno mwebale nnyo mwebale yaddala taata kulu tukweyanziza weewaawo kona ddala bwobanga ddala bwoli ennyumba n'aginyumirwa amaka naganyumirwa otyo bwe bakkiriza okumuzaala n'asigala ng'atunudde mu kasolya mpulira naye kitaffe kwe kugamba nti kwe tosomanga bwawule okubeera leevira ndi luwalira taata okuyita mu ntebe yo kkiriza senga amukomyewo wano laba tabadde balabe bye bakoze mu nyumba event wangi sabula olusula sawudi Yes, I mukama, tunda kangwa gale, wana bilira buli lucha, sima byokola sebo. Yes, I mukama, tunda kangwa gale, wana tunda kangwa. Sega wendi kikire, wanji. Yes, nsaba abasigadde fenna tutuule mwanyinaze gabata yes alright mwanyinaze nsaba nakakacyankala nakali ku ntebe yaawo ku lusalosalo ewa neiba kiki otyo kakati mwanyinanze ng'okyayimiridde ku abiri twagala ng'ensi ekwegesa amaaso ndaba olina gw'otaddeko bano ab'omutima ba kimuli bingi mu njutu byogedde naye nga tonnamutuuza ensinge mwegesa amaaso twagala kumanya oyo y'ani waffe era kijja kitya nga kikoonagana otyo bakuwulira bakuwulira ennamayumba bakulaba bagakwegese otyo n'emikwano gyaffe mwenna abali wano weebalinga abajulizi abavudde okumpi n'ewala otyo ono ye mwami waffe wanika ku mukono gwe abamanyi omukwano mwebale ku lwani kampulira akalu mwasomanye mwamala nebazanya abami abacakala nebacalaba mulodi je mwagwa okuba ebyuma iyinza komuwadde amayinja nti ye mwami wammwe laba laba nekyejo wanaezibutinyolinga nogamba wewaawo soko line omwana omuwulire ono owulira temuyinayawo sente zitainabizi taata omuntu akuba ennyimba ezigoberera kirizanzigabadde asobola okuwulira wano ennyimba ezimalirako ddala abantu emirembe yanguwa jangu weebaze mwanyinaze omwana omugaba atambudde nga bwajja okwebaza si kidongo wange manya kigongo kola ekintu eki okyogere lumonyere nga lwangalabi yennyanzi nti mwana mulenzi oyo gw'olonze mu bangi ku lwamuwalawo esita
Webale kuchogere kichali kichote chiba chicho muka muganda wabamula mota fuka nga mkazu uru ya muwa saga ambatia. Katireta Esther kubaka chigobi vudemu. Vamu gapu za muwa lao. Vamu gapu za muwa lao. Saliuma. Wanji. Kubele intunga mili mukativai buwe nyuma kubawe tulaga we watu lesi. Ah. Endalo. Situla situlamu kwa saudi. Esther, we're going to go to the house.